njagala okutuusa okulamusa kwange n'okwabagonge bonna n'okusingira ddala abawangaalira emitala w'amayanja. Balamusizzaako nnyo era n'essanyu okubeera nga nsobola okuwuliziganyaako mu mbeera eno. Erinnya yenze Omutaka Kisolo Muwanga Ssebyoto Kaboggoza Matayo Weesizeeki, nga ndi mukulu wa kika eky'Eŋŋonge. Ekika kyaffe bangi bakimanyi kye kimu ku binnansangwa. Njagala okukozesa omukisa guno okutuusa obubaka bwange gye muli. Tulina endowooza nti ensi bw'efaanana era y'engeri gye tubadde tweyisaamu mu kulowooza kwaffe, nga tugamba nti ennono gye tusudde bwe bulamu bwaffe. Era obubaka bwange njagala nnyo bwetooloolera awo okubeera nga naddala bannaffe abatali mu Buganda okukola ekisoboka kyonna okulaba nga mufaayo okuyiga, okuyigiriza abaana, okulaba nga tuddayo ku musingi guli ogwasooka. Mu mbeera eno tulaba nga ensi egenze eyonoonekera ddala n'okusingira ddala mu mbeera ey'ebyobuwangwa nga biyitibwa sitaani. Awo nno we tulowooza nti we wali okwonooneka kw'ensi eno era nga we tusaanye okutunula ennyo. Mu mbeera eyo bintu bingi ebyetaagisa era n'okuwagira okulaba nga tukomyawo obyobuwangwa ko n'ennono yaffe mu Buganda. Mbasaba okubeera abakalabakalaba ng'akaana k'omusota awo we wali omulamwa gwange. Ssaabasajja Kabaka awangaale.